kakati ebintu bya mini wigashia watu wefana na yeye nenga mutandu kwenu yali mukwano go yali ko mutekwano kwenu yewa na kugamba abantu abantu walanga engambo niba mushiriwaza nnyo ate beje byannam kubanga yagenda kwa da government ngate munnamu avuddemu era na tshawo nnyo na rules fetu amulopanga ne wani ne woboti omuntu omubye nnyo mubantu abawange waliwo yali omukuba minister abali ba minister banaka ba minister biyo ba minister yomwe mugamba ngati bali bakamulege ne bakulope wani ne woboti kakati na tshawo nnyo omurundi kumune bagezaako abakamisa Fijima Oris minister Moses Ali oba tutabaganye na ye n'abagandi kale mugende mulete ne bano ne wanga wakawa tunakasiru naye namulwadde nga ni mukishenge wakati yambala omusajja agaye tumale ebigambo byo nempala ne ziveewo nengenda naye mba ngenda nenzija Kurani yange ntono gwete nenyisa mu kkooti nengenda nayo kakali bwatukiza tankwera okwogera ebyo Bangamba. Kule. Nemu kani yu excellence. Nse yu gamba ya bangamba yu. Si bibi mayi mbakulu. Kubanga nawe yu kugera kumu. Si bibi inji. Kule. Nebo ugende kubia banga. Nenze njine chintwechi. Nenkwata mwese njine kula nene yu. Buli muntu akagamba mwere te wanu rai. Uno buinzi muita jiwa. Akwate kula nene. Ala hile nangenda hile. Tuwe nabu ugera kubia. Katona tusali yu. Nagaja, kwisha, uomba duwa, mwesome duwa biwe de. Na itano msekurutelewa, mweseka simu za angezo neze chama, ampino mwana naso misabana kurani, mne ndogo yito kibulao. Ine ni mwakali isoe, ni mwakali isoe, kusome misabana bu kurani. Hold, mwena gani, jepo mwana angi kalisa jia kusome misabana bu kurani. Bwibe, buli minundi miji wakama angajiki, na yenga, umaya wakule mbeze batu ula kuntebe mtulu isi jina buka. Buli kibamu gamba agenda neji abantu nyati kina mukubira era cyo ubona bibe ne bitabule gwanga ndo ndo na amagezi ga wabanga mutaina ndoza ya magezi asa atabuka ni gwanga nilifa uyo gera kati kubitu ngambo bamugamba kino bamugamba kino na atwala bamugamba kino ashikiriza bamugamba ku tapima banga tukanote ya mu mutima gusenge jya bintu tapima agenda kwiyuza nga wopi shek mzibu wawe shek njagalo tubulire Esawe na abantu bebuze ikintu kimu. Abantu esawe ziroje twebuza. Empala naje mwali nani umugenzi. Namugimbyani. Sheikh Kasim. Kasim Murumba. So. Hey. Empala naje mwali nayo kasigu nayo umugenzi Kasim Murumba. Yava kuki? Tetubanga na mpala na kasigu. Omanya abantu nga bigenda abantu bongera musu. Tusale bigamba. Kusoka Kasim mwana wa Nafuka nanga ni mwana wa Nafuka. Mama omu. Ba mama wa Fibamu. Wadimaina mwamama nga baluganda. Na ye, ekijuo mtawana. Ekijuo betuja, gamendi gundi wanababe Tanzania, vayi ingina mu Uganda. Neba sarawu. Vaya kala nyo, banaba kombozi. Abajana ba kombozi. Ba Paulo mwanga. Paulo ya gala nyo, nga bamazo kuingina mu Uganda. Ya gala nyo kuzao, enkule enkade yaliwo. Chibuli muslimu community adewo eba spiri mbijayi biveo bife nebageza kono kutumira mulangiro kola go tv twagala fatumanya ngo kwa mukulembeze bichibishi ebya mufti olonga baga naba bisamba jire naba bisamba ji omulangiro naga ja sichai sisinza kudeyo ate kwa ula bachi basira tabule git sa asira kula kakaya tiba sara wadikari batere kwa government hechisera olid ena jirange tambula kubanga Uganda bali abantu bacharwana nsambu mwendoro bacharwana babirigwa abashiramba tekede ko kulonda balonda bakulembeze babo kale ne batule chibuli ne balonda Kasim Murumba kubera chief kasi ne balonda sema kula aberenga abera deputy marketing ne basekete nyaba bagende mbasha buti bakulonda professor Kasozi secretary general Mwabishere, nze nari nakava mukomera amini nga bonagandi yali ansibi. Nari nakava nawo, lwabo bawamba Kampala batujje muji. Mukomera. Eruzira. Kakade omulangira n'antumira n'agamba lijano gano omulangira. Ebintu byange kuno kushiba kuna ne tabu zembo nabo basiramu.
bagenda bantika ko bibagala tesagala bigambe bikunda kubinga bagati apala atego to binga ne ulugendo kuyonga okuononeka nengana nyone banunye nezija balonze kasimu koze okay batugene maso nyo biranga to wesimba wa ushek ne bagenda maso ne balona kakade baba uganda webo kubira ne balete di oleso ne bateka teke byokulona nengo chimaiti Uganda yonna njina mu mukono teni musilamu ayinza kujja kuyingiza mbya kulona katajizi katambuje tukola tutya oleso ati busere kubanga leo stream yakolebwa namu ne musimu comment babiri Eranga wotagwa munamu wakirogwa mu Supreme Committee. Aha, Supreme Committee. Kakati zinga akule lide wana. Ngabati ko kumbuze chibao. Kaba gatugenda kontrolonde. Okusinga ngabati kateke byo kujira. Byo kulonda. Naye mukushinga byo kateke byo kulonda. Mukwanu gwa shakashi na atabwagira. Olisa na atabigira. Ye wa itiyali wanamu ye. Aha. Yali weli. Wa Supreme Committee. No kubeda mulage ya mugamba tu na atabi wagira. Ebyo kebyo kujale? Ebyo kulonda. Ebyo kulonda. Kahali wa atabi wagira wazee wawe chizi wao. Okulonda kutonda na kugenda mwasa. Au mshere icho ni muwanga nga kwenye nagambi wae na abi ingira mu. Ebyo kulonda. Ebyo kulonda. Na inga tayagara tulonde. Kolobuti sana naja taliu achari dao. Achari Tanzania. Mumbota jewa nga tusikaza wiki ngei mwa bilo kuyi okulonda vibereo. Nyinga vundi mwanga abikola ati abikola ati abikola tubo kinga tugo kinga tunatula abashiramu bana tu abunage nabaga mubishaze mutabije kulona nipo romote ali musiramu siri musiramu yaya biyingira mwati aha pabulo mwanga tena hi story mpavu wakati wange na yi walwe bizu bingi eranga mwaranga namukubagana ngashukizi ganya na yi tayagala mugani mukuru atina chimaili mukuru eh olet Mwana tu mukiriza nti yono president. Ai mulaba ninga sikiza ndi wali mulaba. Mulaba. Kati nga yagala kula ganti ya singa. Kagala kutusa kulo ne komerera byenna. Gundi nga mazo kuje mwanga gundi obote namwe ni bacha bisiramu bayingire bali kiboke bugire. Bagende maso. Bano ndu kulonda kwawe. Olese. Kakati wo marehemu kazi mulaga festuja kulona. Or faction ni yesalako. Olo, kasi mwuruma gama tifesi tunje kulonde. Mwuma gama tulonde. Mwuma tulonde. Fetulino umu langira. Tugando kulonde kwa basiramu. Nabi yukati balonde. Kuhanga tuenza kwa basiramu. Ndiwa gende mkenzi mwenda wa ndivate kwa temporary. Tikisubuka. Tulonde basiramu balonde. Nga tuteka teka kulonde. Makerele. Ere makerele yugundi ya geza hako kuteka yu nyebi yujinji balipa kulonde. Makerele wakati ya bandwa hapo kienga dao na kujari. Okujoko. Kuswari nisungurai tusazamo kulonde kwa. Ngai mwenye makeri nga ye maliza. Nga tugenda tulonda. Nga tulonda mulangira kakunguli ye chairman wa basilamu. Nga tulonda haji ama asumani mbubi we kuwebu kedi ya miuka. No mulawa chinyankari kuwebu soka ya miuka kumeka. Okubi. Nga wano mbano ndaseka abdazake matovu ye yani. Ye mufuti. Ye mufuti. Kwa uluo. Nga wano ndakamulege ichifukasi. Kuleza, sekali chivumbi ya miuka wangu. Sekretari jenu isa luku wangu. Olu, kasi gundi, kasi mbababi mjemu. Hati ye ganyi ya genze gira ya jizei. Garuki ya nama, au wafa, au kuwa gana kwa hii. Kakari ya kumiru ya abe nukuwa gana kwa kutu uke, kuma jiru wakena, kuwa gana, chakena. Abe maka ni bajawi ingira. Nebatu mumbaka, na jatu tabaka yekunu. Ya mwala kune mezi ngei vili esatu. Vili. Na avi ingiramu. Kana naka nizikitukirizi ganyiza. Kakabe kufuru alero. Kashi mulumba. Chief kazi. Kamu lege ya miuke. Wala baku jami chintu baku sese tulako. Abantu baba wange ni batanya mwata kini wati. Nize kuro uri mwa kutabagana. Nize kizo kubera hii. Miuka. Kubera debuti. Kubanga bine sibi ya dini. Niwa kwa huo, sekata jenu mlagira, kakunguli ya nasigaranga yaani. Ichi ya mwani wakusia. Olisa. Kakati waiti banga, seka kasi murumba, wani ya mwa magazi mungu ya maini, nalindi na langeyo,
nabanga ati wategedde tisekasi mulumba alizaininzi okuva ku bwa chief kazi bwekifuwaji ye kyalizaini mulwa agendi ye mulwadde n'omusawo muwadde amagezi alizaininge nga abantu bagati alizaini awandikidde ebbaluwa chairman amuwandikidde ebbaluwa ategeeza alizaini yamala olunaku lumu bbiri nga ne chairman amuddamu ng'akkiriza resignation ye nga gwe okomawo ku kifo kyo andi olwo bagenda bayita abantu badde mulonde babategeeza resignation yono ate basalewo ani agenda okubeera bayinza okuteekako ggwe abaddeedisiyinza okuteekawo omuntu olukiiko nga lujja kakati ba olukiiko olutegeeza ennaku okujja nga gundi agandi ebbalo gye nawandiika ngisazizza nkomyewo namugaa ate okomawo otya awoki obuzibu nga tewali kudda bigize eri ng'olwani agamba ani tewali kudda gwe oba olukiiko omulangira avuga nti chairman wa supreme war era yalina olukiiko olutebukedde kuvaawa bonna batuula nebaga nti ebyokudda tewuli twamala dda twatekawo chief kazi nowe twamwebaza emirimu gye twagize kakati gwe kubaga ndi kugendera awo mu maaso bwe nebagenda bafuna ku William okubaga roda bwe bateeka ekitebe kyabwe ffe netugenda mu maaso ne supreme council kaakati essaawa te bwejetuuka mu maaso eno mba ngenzi Bangladesh eyo ku bugenyi butongole gavumenti y'obute nebagikwata olwagikwata bepa nabano nebajja ate bakomole bakwata supreme council nebagamba ono aliko obuti yabadde amuwaga oto ali nemuwanga olwo yali agenze okulya obwa executive sirgwani prime minister namugalukomawo bebebebebebeneswa kakati enkomerero yabyonna era ab'emakka ne batakomaawo baga nti ebyo si bituufu mujje ne batuyita netugenda emakka ne baga nti ekimalawo ebintu bino byonna gwe naawe muveeko bagamba gwe nveeko ne mulumba mulumba aveeko nemukkiriza netukkiriza netuvaako era teri muntu mukulembeze ne bwoli babuuza abasibe bwagala okwogera obusiraamu bwonna nga bwogera nga abasiraamu teri yali akoze hand over n'agikola supreme council nga nze bwe nagikola kubanga oli twabeeranga ku bukulu nga batulonze batuwanga fanica mu nyumba n'emmeezi ez'okulya n'emmeezi zetusulamu buliri tivi biki ebikopo basowani n'emmotoka nayina mpya era nze olwavaako ne baleeta emmotoka looli mulyanga awo omusajja yemukisa omulungi yagireeta yali abikulira bamuyita Haji Zakaria Risasi waaluwa naga nnonya ebintu by'abasiraamu soma kino Haji ati oluwa ajja kumufal jako ebintu ku buliri bwaffe jako ebintu bye ebitatu bagire byonna nebabitwala n'amasowaani nabiki byonna nebabitwala emmotoka nenjibakwasa naye nehondayi mpya nenjibakwasa nengamba Haji tugende mukibuga netugula ebitanda netugula tivi netugula emmeeza netubireeta nakasero bw'osangayo omuntu yali akoze haningoova mu sirimu kazo nga bwe nagikola ngenjogedde byonna kulimba ate sheeki bikyaliwo bye mu haningoova anti ngamba baayitulwa baali oluvannyuma benasanga bonna abaasookawo oba lwa yali akikoze ekyo sheeki ebigambo babisala naddala babatunuulira essaawa eno babigambamu ogwo sheeke mukumanya empalana gye mwayina n'omugenzi Kassim Mulumba yali etuuse ku nkanda era enkomero katonda kyaleeta kamumaleyo kakati Kassim abalibbye ne bamuwa omulimu ogwaki sheeke okubeera sekretary wa East Central Africa abasiraamu East Central Africa ne Southern Africa Kassim obwa sekretary general abulya nze rabito ekitebe emakka ne bampa okubeera omuwi w'amagezi owa rabito ola era Kassim agenda afa nze ne Kassim nga tutuula mu kisenge kyange wange yajja emirundi ng'emaka mu kisenge kiwano ne tuteesa ekyaffe afa mukkiriziganyiza era n'okumuziika Kassim bwe bamuziikaawo baali bamutwala butambala mu bitooke nenze nagaana nembaga nti Kassim tagenda mu bitooke byawo byebutambala Kassim abantu bajja kujjanga nga bamusangewo abantu ne bankayanya ekiro ekyo ekyanyamba abavubuka abaali bane ba Kassim ne bampagira ne bangi n'abantu abakulu n'omulangira bwe yajja n'ampagira
Nega wat bagenda kambiri ge bwatu bagali bebete nembanga nedda kasi mutagenda mu bitokewa e butambale butambale bimbiveko abere ku muzikiti wa Sheikh Chemadeneza kokugamba bigambo byasala ngabaga matu kumanya empalana ya mujemwa ina yali yamanyi twatuka nokudira ekifananyi njagala bali kuvokele TV babiyogera ndoza muulire bino ndikwadira ekifananyi ekyaliko yandi badenga yamba denga eri yakakatuliki nokijjako omutwe noti yako gwakasimu mulumba nokitwala munsi za abawarabu kati bwotuka yego baga musajja mukafi uno yakafi bakita yafuka damu kafiri gumuwagira ndozo ogambo ne rudde eno kati awo Sheikh wenjagala otangaze ebintu ebyo byali bitya nzemba ndi wandege yao wakasire waliwo omwana afudde wakasire yafiira bweru ng'omuvubuka ajja kumacya nnyo era simanyi nali nkaabye ku olw'obusiraamu amazi ganga olunaku olwo ngaga nti Sheikh munnamu watuuse wawona wallahi bwati mungu mujulisi ti munnamu watuuse kukonza kyali tuno andi omulabaani ngande bakasi ndimuga nti ki kintu kino kyamazima wallahi bwenti kintu kino kyamazima ndikyamazima nze nakigyewa nakinakifa omwana ndowooza bangamba nina okufaya fa omulenzi oyo yene nga nti yali mutuufu afe owulira ndaga ekifaananyi kyakasimu kuma era nakaaba nga nti obanga ddala kintu kino kituufu kasimu yalaga weeno kiki kino wallahi nenkaaba amaziga mangi nyo ngayambadde nankanizi bamuyamba ebyambalo ebyo wallahi kumacya balinaniubanikiwundi werubaga ubalusa allahu alam ole nakaaba amaziga mwana wa kitange mangi nnyo wallahi mungu mujulisi nibyo mungu yali biraga abantu ekwakhira nenga tiki nemunga ti newagamba nti kikino naye ate nze nga simanyi tekinologi oyo gwebagiraki gwebakozesa oyo ayinza okugatta omuntu omu yangamba nti seeka ekintu ekyo bayinza okubanga nemuga nti bakigatta tebayinza okubanga bakigatta bakigasimukasi kale nobwa abantu bano abasiru bawano buli kintu ekibeerawo bakik naye wallahi katonda mujuliza ali nvunaana kwakira oba nali mulukola okukola ekintu ekyo naye bogera nze naba ebisirusiru nabalika sikikolangako namulundamu